Hello. Hello. Salamu alaikum. Wa alaikum salam aje. Jeba le kwestebo. Kale nyabo. Nze bampita mukunja wa Beat Farmer mu programu Endobe so wano mu programu Sisimuka wangambye nkukubireko. Nagambye nkubireko. Natunza akataka kange wano. Akataka kange ako nabadde nkatonda abategeddeko. Yabadde muwala wange ne bbaawe. Kakati nkwata sente zange neziteeka mu nsawo. Neziteeka mu kisenge kyange. Naye abategeddeko muwala wange ne bbaawe. Muwala we yani? Mama Brian. Naye nyinza okukebera mu kisenge nga sente teziriyo. Ate nga sinnafuna bagenyi waka. Sina bwe nategeerezaako okujjako bwe nagezezza. Noono ne bbaawe. Kati wandibadde obangemerako n'olaba oba sente zange bwe bazirina. Bannange. Kati eno essimu gye wampeereza yani ya mwami ya mukyala? Ya mwami we. Lwaki tewatuwadde ya mukyala? Kati anti omwami osobola omubuuzaako. Nawe be mukyala yazzeeko ne ssente. Omuwala talina ssimu kati kubira bbaawe omusabe omuwala. Kati gw'onaayogerako ne bwe tunaaba tufunye ena. Bwe muwala otegeera nti bwe balina ssente zange. Kale beerako ku ssimu tovaako. Hello? Owange. Hello? Ompulira? Hello, network yembi. Tompulira Kati nkulira mu katono. Kale kanzire mukubire. Ompulira? Nkulira kati. Sala amagezi gonna goyinza okukola. Ogende ku poliisi ofune omuntu gw'olaba. Gwendaba kuki? Ali ku musango gwammwe. Naye kye mulina okumanya nti nyazaalawo yabategedde. Allah, lindako muliwa. Anti gambye efuna engeri gy'ojja ku poliisi oba ofune owa poliisi gw'olabamu. Linda kuva mu bantu, sokove mu bantu. Oli weka? Mavuddemu. Kakati, kiki, poliisi bagamba ki? Anti gwe nkugamba mufune engeri naye babategedde ku bintu nyazaala wammwe abaddeko wano. Allah, ndizira obwe sobola kujja ku poliisi ndizira wakantu kembadde ngenda okugula nibiyogera nga sibitegeera. Ojja kubitegeera nga poliisi ekutuuseeko. Bannange Mama Brian yankoze eki kino namugambye. Mama Brian yankoze eki? Va mu kukaabwa olumaaniro. Noonyayo omuntu asobola okutaasa kubanga babategedde. Mama Brian yankoze eki bannange? Ankoze eki antadde mu kuswala nzise. Omanyi kankubire kati. Kiki? Kansulire Mama Brian. Soko ndeke mbambi. Ndeka. Soko linde. Agude mbikopo ne sowani kati ali mbutansi.
Notinya emunya abiri mwe matano mbiri notano ne noti musabu tano biri abiri musatu sabu mwenda nkaga musatu mwe aba WhatsApp Prudential bagamba ntife tuli nawe omwana w'umutegekere future ngotereka ne bannaffe aba Prudential osobola okumusomesa mu university yonna yobo yagadde mu nsi yonna nakachwa osobola okukikola ekyo nogende nakawuka Nenga musawo ya. Nogwa mame gwale. Nolumba haji. Watudde kuduka somewhere. Nonga mwana ndese mali. Kwate mali. Nata oba mtole tole. By the way wembera nganze mwami. Nkugoberawo. Nkugamba de wamu bwongo ko. Sina kudda wamwe. Toddayo okulinnya maka gange. Atambye muzadde wa genda nensitula oba bodo oba motoka. Nengende wanyazaala. Nemugamba munnange gwe wazaala eribbi naye akasente ke kalibbi ekizizi olwo lugambo sente zikozeso zijjamu amagobo omutwale mugende sente ziri omukyala nga bwankunyonyoddera abasimusimu asuze mutya ono Justus Kakindu ebusuju naye baba omwana oyo omuwala we naye simwa mwana ba maama we kwakawanga yatunza kata wiki ibwa asobola n'okutta bw'aba afunye engeri gy'akuggyako bw'aba nga zimulebye n'afuna engeri gy'akutta asobola kutta omuwala oyo naye yeddeko abeera omutima kasa n'omukoyi akitegedde sente zabaza bajja zimuddiza kati bw'amala omukubira kati ndowooza bajja kumuddiza sente ze endobesa bambi njiwaddeko Aisha aliye mubulo na abawazi ba Kyamuzi David Karwanga bakigabanya nkola bagiriko n'abantu b'emalwa era bulungi Justus Kakindu ebusuju nzo kiwulira kiba kirungi nogwa mame gwali notwalira haji naye bana abasajja temumanyira abo nze bwaziwo omulala mukyawa naye nga azirese wange ate nkubira laavu yonna ne sente era omukunja amazima nentebe mbadde ngamba BFM ekintabuli ky'omuziki ekiri wano katulabona mukunja mwale kutuweereza nti ono Sangolo nadiwa n'emitondo kaliisizo ne banaye omuvubuka omuwala nabba nnyina ssente n'azitwalira bbaawe bambi baswadde nnyo baswadde ddala Kajibi Paulo Lusaka ukwali Butozi Munywanyi John Evuma Kalya Mirambo ne naawo lozi kale Kalya Mirambo ekyalunga bakita Kalya Mirambo era yo bwe buzibu manyi owedde ngoli mugenyi kati nga bakulyako ekitundu ng'ogera ku poliisi ng'oloopa basimusimu asuze mutyaja mirentebe Katonda wange naye maama kyeka muwala wo tewamuweererako n'ekyo kitabani kyo ekyamwasa nakyo tekyasoma ebisibu ebiwottonono byonna tebisobola kutegeera nti bannange wabategedde otya kubanga bo babiri bokka be bakitegeddeko ate ne balaba nga tonnakyaza muntu kale oyo omwana kigwe wazaala ddala akulumirirwa yenseetulaza bwo Mukama Katonda wejje bannange maama basire ate ne ssente bazireete kale wulira abeeruwero kapiteeni nsinyo ajja kuba meya 221 kansala Sekula BFM ekitabuli ky'omuziki ku 96.3 ne 91.0 Masaka wangi webale kuweereza kitata kale sebo ye musajja wa Kabaka nga bulijjo basooka kwabula sikusooka ng'alinawo amawokota mu ggombolola y'ekiringente kakati nze oyo ndaba mufere noone wuuno unja wangi bamajja wane n'amawokota mukazi munnanga amagezi gemuwa agenda akwate muwala we n'omusajja bateeke munda baleete ssente mukunja wanki ngerukaye Kasaka Gombe Butambala iye nnyabo iye byana ebyo nga tebiswala nkugambye wangi nkugambye birinya bitaate byonna bisire bibiri dada wange mukyala nawo bahasipa ne mama wange mukyala nawe wafumatike bali bakwagala nnyo mukunja mbandabire alo muku wangi babale kuweereza mukwano nkale nnyabo ono mukyala kibakyendese amuleka muna bano bagende bezimbe kasa atwalidde mutabani we wangi maka wangi mbe bali kuweereza kale nakati agamba kibwa ali bulungi ndi bulungi ali sitedde kali sebo
ono sensa ematimu kanyampisa omusajja ng'akankanye tangwe mu bikopo n'abyasayasa nkugambye ali mu bikopo maaka yesebo ono kyebagala nga sizire wane busiika nasala agenda abikwate abo abasajja babbi bebazibba katusabe nga bebazibba alo bitfama mukulu nkujebe kuweereza kale sebo kutanyabu bulungi sebo wasotya no sebo ono mutabani wowe nga bikamugima byekatende kakatunga ndowooza maama ategedde nti muwala wasinga kwagala bba okusinga okwagala maama we awo omusajja omuwulidde bwapala atidde n'okutyonoka mugema byekatende naye tuli beeraliikirivu olwa korona kofi virus